Oli ku lifestyle nze wa Emmanuel mujebale ko je mukwasaganya kansubire mu bulunji nyo mbalaba je mukwasaganyize muberayo anze bambita wazwa ngabuli jo wazwa Emmanuel okubanga kutusa ko bino Edgar Wycliffe sali kutukola naye na abasigadde baba banja benja bulu abaye making sure want lifestyle imirira okay katandikira ku nsonga za kafero nabagambe tunatero zisaminga au tuzikene nga ziguwayo. Bamboga kafero no chichi lwaki abantu batabuse lwaki abana batabuka jagatwa kubinuku bintu ebya ebizenga bitabula familia ya kafero nadala ebyobugaga ebiteteda abana okutuka okwegaana abaana bannaabo manyi sente yagende wala sente mmere n'omukazi byatabula abantu ebyo bana 15 abebaana bali bamanyiddwa initially abana biyegaana bannaabo 11 era abana abo ne batunda ennyumba ngemulaba kogega amaka. Maka genyini nugari gwari kuboizi kuote mizigo mitirivu. Kuliko na maduka, nenyumba, main house. Babi tundo bukade chikumi, mwa tanu. Bino vya vidako, abano kwa gana banda bandawe. Bari kumi na batano, nduza baino kusharinga bunda kasenta hako. Bukade chikumi, mwa tanu. Obani ya babu usa, nitibane kumi na musiba mwe. Ogendo kumaliriza, nga wachi ingidem, kumi na omba bagobye, basigade bana, era abana. Beba tunde enju. Nempuri ne yako mbune kwa babana kulike ya buka ne chikumi. Habasa ni magaba na atano. Kukabie mfuna. Biata buko chite gira. Walu ya buka ne chikumi ya unaita mbandi. Na abadikanga basiga zako milioni jasti atano. Na ye. Olio ya uzi duwe chibuzo ntipane. Luwachi ateba agenda musai. Yo mkaga ya bagula propertezo. Mkaga wentebe. Munawi ya ufuzi mkuku tivawede emirimu. Omu kwa politician zente. Amanya pichaga sidi kitika ujia tugawamu ufude. Binavayo. Yabagula. Yabagula nga naye akimanyi nti waliwo enkayana naye n'abagula n'abadondola n'abajjamu 15. Then kuliko n'ennyumba eyo gye mulabako ey'omukyalo Sadize Kayunga, nyumba ya Kafero, wone ennyumba endala eri ku Masaba Village, nayo nyumba ye saako n'ettaka eriri eyo Sadize Kayunga erimu kweri likayanirwa eryokuba nti mwami Kafero erimu ku bintu byali ku mugenzi ebikanira abaana. Okusinziira ku mbozi nawuddeko era endala. Kafero ni agenda okufanga ali stressed nyo ngebigenda maso byonna bisuubira nti bijja kuhappeninga mu bulamu bwe ng'abaana okwegaana abaana bannaabwe. Yuno yagenda okufanga bino byonna bina mutuufu byali ng'ebyali mulabikidde nti oluliba olwo famire eritabuka era omusajja ono okuva lyafa taddangamu kutebenkera mirembe abalina okusika baali balala abaasikira ino baali bakugamba owulira nga si byangu yadde n'akatono life ya Kafero. Yali nzibu full of controversies, kino kiri obo kitegeera. So n'olwekyo baganda bange mwena gye musinziira. Your story, briefly wetu bitabula. Eya Kafero, emu ku byoga bitabula tabudde byebyo, nyumba, agamayumba, n'ebirala ebitontono byali yaliko. Of course, ttaka na nyumba ebisinga okutawula abantu, byeviddeko bannaabo kubanga beegaana bannaabo olw'okuba nti maybe bagala bagabane ekingi oba ekiwerawerako. Naye, tukyali awo, buli tukyali nga waba n'amuziikula. Waba nako ze 70 yoli Dr. Steven, Steven Kabuye, Steven Kaliao, Dr. uyo omulala owentebe eyo okuntebe road omuku kubaina sample za DNA. Bali agu, bali mugoya mayuni, bintu bitabuse si byangu naye katubirinde.